You will never be a president of the Republic of Uganda. Bobi Wine tolifuga kugwanga Uganda nga president walyo. Bobi Wine nebumala bucha kumacha ne bakulangirira nti yegwe president wa Uganda. Passport yange nja kujikwata njoche eya Uganda. Ngende ne waffe kalangalo ebijja mbitunde. Kubanga siyinza kukkiriza kuteeka bulamu bwange mu ggwanga nga Bobi Wine akulembera ba hooligans ye president w'eggwanga. Nti omuntu yenna ayogera ku linnya lya Bobi Wine alina okukubwa. Nti omuntu yenna ayogera ku kigambo principle akubwa. Ekitegeeza Bobi Wine bwe bukya kumakya n'obeera nga yegwe president wa Uganda ogenda kutukwata otuteeke ku kalabba kubanga tetukuwagira. Era abantu bonna bagenda kubakuba kubanga boogedde ku linnya lyo. Kakitegeeza Mukama Katonda tabangako musiru okuddira gwe Bobi Wine akwasa eggwanga Uganda. Tunaddawa Bobi Wine oyogedde ku President Museveni emirundi emeka ng'omuvuma ng'omujerega ng'omufuula kasasiro ye nga takukwatanga kukuba era nga gwe tebakukubangako kulwokuba ovuma President Museveni. Era igolowooza eggwanga Uganda lyonna lirina kubeera nga likkirizibwa mu ggwe. Kakati bwe tubeera nga President Museveni atufugidde emyaka 40 nga kkiriza oppositions omuli gwe Bobi Wine ne mumuvuma. Wayisa Mufumbiro asiiba ku TV ng'avuma President Museveni ne General Muhoozi n'abalala ba Muhammad Nsereko. Bo nga tebamukwatangako kumukuba. Kye mwagala okugamba nti gwe Bobi Wine bwe boogera ku linnya lyo gw'oli wanjawulo nnyo tolina musaayi mumyufu nti bakwogerako olina kubeera nti nno omuntu akwogeddeko akuba bukubwa. Ye kambuuze Bobi Wine gwanga ki mu nsi yonna nga opposition leader avuganya afuna omusaala okuva mu gavumenti ya Uganda. Bobi Wine njagala ombuulire yeggwanga eri funding alivuganya mu nsi yonna. Ffenna tulina internet buli muntu asobola okunoonyereza. Bobi Wine njagala ombuulire yeggwanga mu nsi yonna nga opposition leader oba avuganya avuga bulletproof. Kankukakase Bobi Wine omulimu gw'ogukoze nga Munnayuganda weegaggawazza era oli musajja mugagga. Era kkiriza obagaana Bobi Wine next 2026 ogenda kubeera era opposition leader. Era ogenda kulonda luupu. Era ogenda kufuna ababaka mu parliament osigale nga ofuna busuulu kwaba ababaka b'oleeta. Bobi Wine ekirala kankulage nti tosobola kufuga ggwanga Uganda. 1 njagala olabe Bobi Wine ekisookera ddala nga ggwe omuntu Buganda gy'oyita Uganda. Bwe mubeera nga Bobi Wine bwe mubeera nga kituufu mwagala kufuga ggwanga Uganda mulina ababaka ba parliament ababaka 57 ku babaka 57 ababaka 56 bonna baava mu Buganda. Omubaka omwe yava mu Busoga. Ekitegeeza Buganda wamala dde okuginyweza bo bakuwagira. Kati lwaki tosaasana mu bitundu ebirala nayo gyeyo ababaka ba parliament naye n'ababaka abalala abali badde bakugirayo obuwanguzi mu bitundu ebirala obaleese nabo basuffocatingire wano mu Buganda. Already walina obuwagizi. Ekitegeeza gwe Bobi Wine olowooza Buganda ye Uganda. Kubanga bwe mbuuza lwaki tolina babaka mu Bugisu region? Lwaki tolina babaka mu West Nile? Lwaki tolinayo mubaka n'omu mu Northern? Lwaki tolinayo mubaka n'omu Fort Portal biki ebyo? Tolina mubaka n'omu outside Masaka Masaka region oba bagiyita Masaka nayo ndowooza Buganda region. Kitegeeza Bobi Wine igwa omulimu gwo kakati concentratinga mu Kampala oleeta abantu bo nabo kulwokuba omanyi nti ab'omu Buganda tuli bajega oba kitegeera nti nabo bali ekkatooke. Yensonga lwaki oleese Wayisa Mufumbiro mu kifo kye yali badde ewaabwe. Bobi Wine naye omanye nti at least ejjinja kubanga olinayo omubaka omu owa NUP nti at least olinayo ababiri oleeteyo Mufumbiro kuba w'amaanyi abantu bajja kumuwa akalulu. Naye era naye omugjayo omuleete mu Buganda olwedde woolina obuwagizi nti naawe mmala ebiseera nga nkuwagira.